Abantu bakedde mbonje okuyo mulirwa sabasija kabake mu weta molesiko abuganda gagade ogendo okubali nako okome okusinda kubera misikandi okubategese gugenda kutambiza omugiri akyenta bulinga bulunako wagenda kubira kusensi kuva bayimbi abamanya abakulemidwa mu Afrika bandi tugenda kuba n'abayimbi abenjawulo unaku lwa Sunday tusubira Afrika bandi nga bebamu ku bayimbi betugenda okuba nabo era unaku lwa Sunday bagenda kubira bakuba unaku lulamba omulesi gwetabye ku nebika y'abaganda nga balesi bingi okusimisa abantu kubikwata ku bika byabwe nga jjajja Kayongo Male ne malezi kwe Daniel bwe banyonyola omukulu ono amaze okuba omubala n'olwekyo omwolesi guno tukusuubiramu ekyenjawulo ebintu bino tubireese okuyigiriza abaana abato ingiya Dr. Prince Kimugwaze ne tekinologiya owomulemi gwakozesa okwakisa enjuki ng'agamba nti yeeka abulina mu Uganda ateddwa abazadde omukisa okusomesa abaana ku bwereere omuntu osobola okubeera n'enjuki zo 4,500 queen etumuwakisa olunaku lumu nga mu Prince Kimbugwe Agriculture Institute mfe tulina queen bee artificial insemination kit abaze mwolesi banyumiddwa embwa ezireteddwa abadde oku events ezatendekeddwa okuliziganya obulungi n'abantu era nga zitambulira kubiragiro ebizibu ebyo muli okusanyusa abalabi okusinziira ku nakyo nyesita alina nga bagenda kusomesa abantu byonna ebikwata kumbwa engeri gy'oliisaamu embwayo engeri gy'ogijjanjabamu obeera otya nayo tugenda kubazo services tuziwale wano ku bwereere gubadde mugano gwennyini ku weema ya leero ngaabantu beeridde ku byennyanja ebyaleeteddwa ku bbeeyi esaliddwa era na Roga Flavia Kisize tebagenda kugabula abantu ebyennyanja okutuusa ng'omwoleso guwedde jangu olye ku ssennyanja owoomerwe ate nga bawuliza ne ka music ayite bbeeyi gye twasuubiza yeeyo gye tutunda aboolesa abalala nabo boogedde ebaleese tulina products empya tusaba mwenna mujje mulabe ekifa mu nsi ya langi omudaala gwaffe emmotoka zaffe we ziri tuyigiriza okuvuga tukola permits tu renewing permits tuongeramu classes mu permits ge mujje misinde mmoleso gagadde mujje wano mu tenti yaffe ya Supertech okubuuza kwa bwereere wetuli okateekamu ero jja kujja wano byonna byonna tubikunnyonnyole ku bwereere osubwa manya osubwa sadoli n'ebya byekuleetedde katale ffe bakabaka b'okuyiiya mujje mulabe obuyiiya bwe tubaleetedde jangu weebuuze ku bintu byonna byewandyagadde okumanya ku langi ti mujje mu mwoleso gagadde ogwa Buganda mulabe ebyenjawulo bye tuleese Ismail Nsubuga yakusakidde gulinkulwawukede TV.